Kubanga ku bye tukola ne tugenda ne tukunoonyeza akalulu, naye amazzi gatutta mu nnyumba, oli eyo otudde oliisa famire yo nakwenyiriza. Bano ekibajje mu mbeera kwe kulaba nga bannaabwe ab'omu bitundu ebirala okuli Ndeeba nga abakulembeze bategese bulungi bwansi. Kubanga zooni ezitulinaanye bafuna saavisi ezimala, naye nga Kironde tetufuna saavisi zitumala. Nti ssente ku ggombolola gyeziri, lwaki Nalukolongo kyano tekolwa? Gavumenti eveeyo ku mulwala guno Nalukolongo kyano, amazzi agalumya abantu. Juma Kabotongo, waliwo ne bakansala abalala, si yekka, bakansala banne abalala nga kansala Isima Ddamba akika ne ku City Hall, naye talina kyatukoledde. Kasasiro abeera wano n'emmotoka tagireeta, emyala gyonna gijjudde ate. Bano ababadde batasalikako musale bategeeza Believe TV nga bwe batubidde mu mbeera embi, naddala emyala egibabuzizaako emirembe. Bano balabudde kansala Juma Kabootongo obutaddamu kubatawaanya ng'okulonda kutuuse, kubanga yaddamu kwekkusa yekka. Wama Kabootongo asaana ba MDD, tasaana ba kansala, talina byakoze. Tufuddeeyo kujja tukola ki? Tulongoosa, okiwulira? Ate oyo yali badde ajja n'alongoosa kuba mwana nzalwa yakuno naye. Abatuuze bano batulambuzza kabuyonjo gye bagamba nti ya kitongole kya Kampala Capital City Authority, ng'eno yajjula dda. Kyokka Believe TV bw'etuukiridde kansala Juma Kabootongo okubaako ne kyayogera ku nsonga zino, abatuuze abasabye okubaako n'ensonyi basiime ebyo ebitono by'abakoledde. Tosobola kuvaayo n'otandika kukwata nsobi, n'otandika kukwata nsobi zokka zokka nga zokola ki. Yogera ne ku birungi nti ffe twakumamu omuliro ogwatereza oluguudo lwa Ssuuna Road, abantu b'Okironde ne beeyagala bulungi. Waliwo access eyali eblockinze wano eno ng'abantu tebakyasobola kuyitawo, ne tuleeta nensaba ekitongole ebigoma ne kibimpa, naye ne baŋŋamba tebalina ssente za murram, nalina nga nina okukwata mu nsawo yange okugula murram kulw'obulungi bw'ekitundu. Ono wabula atutegeezezza nga abatuuze bennyini bwe batali bangu, kubanga buli lwe bategeka bulungi bwansi batono nnyo abajjumbira. N'oteeka bulungi bwansi, tewali muntu asobola kuvaayo kujjumbira bulungi bwansi. Bwe tuba nga tufunye abakozi ba KCCA baba batono nnyo, nti bwetuteeka bulungi bwansi tuba tutegeeza, kiba kitegeeza nti abantu mwenna mwenna abali mu zooni eyo mutadde bulungi bwansi mulina okuvayo ne muparticipatinga. Abatuuze bano batutegeezezza nga bwe batandise ne kaweefube ow'okusolooza ensimbi, olwo nno basobole okwekolera ku bizibu byabwe, anti abakulembeze balabika balemererwa. Kyokka bano kansala Juma Kabootongo abalabudde. Abatandise okusolooza ssente mu bantu babe nga bagogola omwala, mulimu emyala egyaffe egya city council gye tulina okwekolera nga tewali ssente ya muntu gye tukoze eki. Era ne tuba tuzze nga tuleese abasajja abagogozi b'emyala, kiba kitunuulidde ffe abakulembeze bammwe n'ekitongole. Robert Onyango, Emitwe 10.